Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako. The City Bridals Kukamukamu Plaza. You now have more for less. GoTV Plus, GoTV Value, and GoTV Lite in 3 options. Now at a reduced price. GoTV. Live it, love it. Naira siri marero, bino binyo gera nya kumoyo. Kuboyo mtima gwange munda, kukubira nzene kuntuja. Omu kwa norero, jangaro tegere nti wampamba. Motori siri asinywa, zeseba kaki nyabo. Mutuza, alinawe Olivia ngo weko zato, weko mirahonga chifene. Weko ze wanowo inokwekoleza kuba bidako kutandika n'encha guo bikola Nolagensi Ntidala Olivia Mwagala Basa woneva nyabo Chubaniliza Oluna Koralelo Wenyeze Ela tulibasanyo Funyonyo mwevale Twaniliza mikwano Banae tulibasanyo Forwa sister wafe Naka chwa chatuse Koralelo Era mwagalizo obufumbo obulungi alabirire bulungi omwami wo kubanga alina kituukiriza nti twana aboolweza ab'e Masaka. Bannange nsanyuse nnyo n'abagenyi baffe abavudde e Masaka okujja kunyalirizaako mwanyinaze ngafunye kula. Emikwano gya muganga egitukwatirizaako okukola omukolo guno okufeeka ekitiibwa tukawanya okuli bannange. Mpozi sooka okwebaza Katonda olw'ekkula lino eddungi lyatuwadde lw'abaana baffe ababiri era ettendo n'ekitiibwa tubizza eri Mukama. Amina. Era twebaza mutabani waffe ne muwala waffe olw'otulabirira obulungi era ne twebaza byonna bye yatukolera era tubasabira omukisa okuva eri Mukama Katonda ne tubasabira okukkiriza Mukama abanyweze mu ndagaano zaabwe ze bakubye ate abanyweze mu kukkiriza era abanyweze mu Ekereziya Katolika gwe bayingidde olwaleero era n'abaana baabwe babakulize mu kukkiriza ettendo n'ekitiibwa kwongera okubizza eri Mukama. Amiina. Era obubaka obwaffe bugenda kubeera bwa kwebaza bwebaza. Tuyisa okwebaza muwala waffe Olivia, ti mwana waffe. Mutuufu
okuweseza ekitiibwa era ne tukusaba tobufumbo bw'okutta olwaleero mukama lubaweemu omukisa muzaale abaana n'abazzukulu n'abalongo ba muganga bakulu bannaffe abatuzaalira maama waffe omwana omuwala abagenyi baffe mwenna mu biti byammwe tuwulira essanyu ffe abazadde ba muganga okulaba nga abaana baffe batutuusizza ku kino kye tulabako wano mukama tumukubire mu ngalo ez'omwanguka katibasabire emikisa gya katonda musobole okunywerera mu ekereziya katolika temusagaasagana n'omuyaga ogujja wano nawali nga munoonya eddiini ey'ebyamagero okugjako munyweze okukkiriza omwami n'omukyala ba muganga That's to love someone and not to be loved in return. But what is more painful is to love someone and never find the courage to let that person know how you feel. Maybe God wants us to meet a few wrong people before meeting. ebigambo byange ebisinga obungi byakwebaza sooka okwebaza abakadde okuva e Masaka abanzalira ekyebbeeyi kyange kino kyemulabako bannaye nsiimye nsiimidde ddala sirina kigambo kyamaanyi kiyinza kusinga awo okugjako okubeebaza kumpa omukyalo omulungi omuwombeefu antegeera mwebale nnyo mwebaleddala agambye kitaawe abantu babeera ku nsi ne batuuka kuvaamu nga ne waabalina emyaka 7 nga amazima gali tagwanga mu mukwano twala okwebaza eri abazadde bange abanzaala bannaye temwakola nsobi yonna kunzaala mwebale nnyo mwebalire ddala singa temwali mmwe kino sandi kituuseeko bannange nze nsooka okwebaza katonda era ddala katonda gy'ali nzaani mwenna nga munindiridde okuva ku makya nsooka ddala okwebaza abakadde abanzaalira omwami Robert Muganga mbeebaliza ddala tebaakoma ku muzaala naye baamuteekateeka okubeera omwami oba taata w'abaana amanyi kye bayita omukyala ey'ensonga nkulu nnyo kitanka wadde abaami mwenna mwami Muganga ategeera kye bayita omukyala
gezaako okwebaza abakadde bange okuva mu kibinge mu Buddu banange nsanyuse mwena mwena nsanyukidde ddala neyanziza neyanziiki nsembyayo omwami wange Robert Muganga bambi nsiime byonna nebaza sente zonna zontaddemu kuba sikusuubiza nti ngenda zikuwa tasobola tuwa miliyoni bitaano naawe wabula nze nsinga sente zonna eziri mu banka y'ensi yonna bwekiri mwendi bannange mbaagaliza ennyende ennungi mukama bankulemberere buli omu we yavudde obudde we butuuka omusaayi gwa Yesu mwembabise Banne kansibere ndowooza embaga y'omwami n'omukyala bamuganga ekunyumidde tuseeyo embaga ya kirooto era simanyi embaga enaagimenyawo kozi gwanampita gwagenda okubeera ng'ofuna chance olaga abantu nti embaga enaagimenyawo ova ku mbaga ng'eriko tractor eriko bens omukyala yambadde changing dresses biri ate reception yonna yonna n'enyuma gye bakwatidde ku hotel Alvaro kale no munange mwebale nnyo mwebalire ddala okuleeta mukolo gwamme ku Delta TV era mbaagala nnyo bwetyo tubeera tumaliza programu yaffe tubeera tukutuusaako ekibeera kyasi zokusanyisa nga kino ngalaba Delta TV nkulindiridde nawe okubeera ng'ompita ku mukolo gwo naye tero yangwe bayinza okummalawo nojja leeti aba January aba December aba November aba October nze simanyi kiki kye muliko September mutere mwanguwe senga kulana mankutumiddeko nnyo kale ne munange bookinga ne Charitas ya clinic ekoleko tukola ku bagole kye tukola tukyekakasa ate era bookinga City Bridals ebirenga yekuwa gowns ne changing dresses ne maids dresses omukyala marusi webale nnyo kumpa gomesi nungi bweti aina gomesi z'abagole abaagala okupa angisa gomesi z'abagole n'obugoye bw'abaana ababuza ali ku Anet Plaza Marusi webale nnyo webalire ddala njagala okutegeeza nti ku kamera nkoze n'omulangira Nakibinge Shafik era nga omwami oyo akuweereza ne program eya rapke mwana ku Delta TV bura Sunday saa mukaaga kale mu abavubuka saa mukaaga ogw'ekiro mubeereko mulabe hip hop okitegedde akira editing a program yange obulungi ennyo ye mwami gwe bayita Male Simon Peter Simon Peter Male nkutumidde nnyo we balina kutumira abantu b'ekyengera gy'obeera kakati alaba Delta lwaki sigamba nti naawe nkwagala nnyo bannange katusabe mukama yongere tukuma nga tuli balamu tusinkane ku Sunday jja omunirwa mukaaga nga nkutuusaako zi graduation parties n'emikolo emikadde bye bye ndayira sirimba leero bino byenjogera byakumwoyo nsoboya omutima gwange munda nkukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siriasinywa zesebaka nyabowo obadde olaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako the City Bridals ku Kamukamu Plaza ne you now have more for less GoTV Plus, GoTV Value, and GoTV Lite in 3 options, now at a reduced price. GoTV, live it, love it.